وطاعة مقبولة وذنب مغفورة ودعوة مستجابة والجنة مشتاقة له. صدق رسوله النبي الكريم. أو كما قال صلى الله عليه وسلم: أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Tutereza Allah subhanahu wa ta'ala na adamu kumatendo kebo na anatari mkedevu Allah tumeba zamna nini mwiza atuweze mjuma yuwa leo ejuweze mbya yomwezo mtuko kwa na mabani alia yama nyi tila mabani nizo kira mwiti alia yama nyi tifizo kusari tumeze mbya mabani Ani ya yamani jona kurecha tugera tulai Ani ya yamani Oye Allah subhanahu wa ta'ala gwenda gara mutegere na nyimiza munegate ko tutepo kwa masamba fe no kusima Allah subhanahu wa ta'ala umetegera choga chakwa Febani awatu seku jumene yokuna Ebitwe byatandika ng'ebisanga abamu ne babinyooma abalala ne bagayaala abalala ne bagaana seeka Allah ina abantu mu nsaba gye Mungu amagezesesa n'ebintu bingi naye ntopogani basigalira kinini apa bangi mu basiraamu tebasiibye bangi mu basiraamu tebasiibye seeka naye nga tebalina nsongera bangi Bani mwasira Nenga bogenda mbiteko jabantu Abagani wokusiba tebalimu Abange fetwe basa Allah Subhanahu wa ta'ala Alladhi farada alaina shahru ramadhan Oye yatuandika kwa mwezi gwokusiba Alladhi unzila fihi alquran Ogogwa kila mwezi dabechi tukufu alquran Huna linans Nga chechigendo kulungami abantu bonna batigiri katonda. Chofula maza abantu mbagamba nyo. Butumanga tuogende kumkamafe Nabi Muhammadi. Sallallahu alayhi wa sallama. Mumusari ranga. Waduwa abantu abalinoru gezi gezi mudini. Nga webogera kunabi basigala basilise. Nabi sallallahu alayhi wa sallama ya gamba. Ragima anufurajuru. Enyino yomu ntueluare kokolo. Dhukirtu indahu Oyo singamba nga njogedwa konga atude Falamu yusalli alaya Na atansalida Afazaje nyindo yoru wakal walo rumbe Uluta tegereke kuta inana dagala musi Ulusingane covid Luachi kumanga mkama afe Nabi Muhammad Wachitibwa Wabei Tasangi kasangika Sia Muhammad weno jetuzoru walero Enebuna mwaya Apana Oli wanja ulo Imamu rusuli Ye mkulemeze wa babaka La nabi ya bada Tewali nabi mulabaye no kujako yo Mutume ya tukula bulu unji seka Na beranga ya kilise dini yo msira Amateka ama iti nifwenyo Na beranga ya gateka mchifubate Na yele kele zensi Singa wali yo nabi omulalanga Alonde wa mumwe Ani yandiba dakoro muri mukama afe gwe yakola Nabi Muhammad. Newelekeleza okuwa saba chala. Newelekeleza okulye mali aba mulekwa. Newelekeleza okulimba noga ntikansigale ku Allah bali ruddawa. Ne mu byonna yakiriza Allah namuteka ko mwezo mtupu gwa Ramadan. Na gusiba nefuka sunna oba farada erifa bali bolwa lero okuba ntitugusiba. Chava gamba Allah subhanahu wa ta'ala Faman shahida minkum shahara falyasumuhu abanga basangidwa omwezo gogo kusiba ngoli mwaba abasiba falyasumuhu belango kusiba lwachi ayama madudat enaku ntono nyo zetusiba esawa zinabata siba bejusa banange mawama ulira gesanyu atenga geta goku kabe nyo omwezi gwa femanange Allah gutute tabaraka wa taala na yechibuzo chenkubuza Allah kusonyidem bino wamanga nga ramadhani tugendo jisibula mujume semba yoru alelo mwabaze mujumana mwabandaba Allah kusaside
Allah kusanyie Mungu akirizo kusiba kwao okwenenya ku Allah kukiriza bebi buso olwalero muri mukiriza oteko okwebuza ebibuzo biyitirifu nyo kuba togenda kudamu kusanga jumanga layo namura mabani okujja konga waiso mwaka mulamba kyesimanyi oba tulibeerawo tomanya banange mwebale okusiba abasibye mwebale nnyo abakoze ibada mu ramadhan mwebale abasadde talawiya mwebale kuyimirira ku lwa Allah tabaraka wa taala yagamba nti man kama ramadhana omuntu anayimirira mwezi gwa ramadhan imana nga ino bukiriza wa itisaba nga atamanyi nti okuyimirira mu talawiya eno ngenda kujibaliwako mu maaso ga Allah gufira lahu ma takaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara mungu agamba nti musonyi wa mazambi ge ge yasooka ni galisembyayo abasadde talawiya barakallahu fikum musonyiddwa mu maaso ga Allah ramadhani yegenze na yegenze etya omwezi ogw'ekitiibwa ogw'ebbeeyi olisangawo omwezi omulungi nga guno abatasiibye mulabye nnyo ng'ekibaganya okusiiba bugayaavu ekibaganya okusiiba bujeemu ekibaganya okusiiba lwakubeera awo ng'eddiini yammwe temunnagitegeera nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba law ta'lamu ummati ma fi ramadan singa abantu baali bategeera obulungi bw'ekisiibo latamannau an takuna sanatun kulliha ramadan abantu bandyegombye tusiibe mwaka mulamba okugenda kwa ramadan kitegeeza nti embeera egenda kukyuka tubadde mu mwezi lianna lhasana fihi mujitamia ogujjudde ebirungi ogujjudde empisa ogujjudde okwagalana ogujjudde eddembe byonna bigendagenda tubadde mwezi agambye mtume nabbi muhammadi lianna lhasana fihi mujitamia abange tubadde mwezi ogujjudde ebirungi maaso ga mukama katonda nga bikolwa abantu tubadde mwezi abantu nga beeyisa bulungi tubadde mwezi abantu nga bazuukusa bannaabwe okulya ddaaku tubadde mwezi abantu nga basiibulula bannaabwe tubadde mwezi abantu nga baliisa tubadde mwezi abantu nga bakwata bulungi bannaabwe tubadde mwezi abantu nga basembeza bannaabwe bannange ramadhani yaffe egenze situmanyi oba Allah akkiriza okusiiba kwaffe abasajja abakulu essaawa zino baabanga bakaaba kyofoola abasajja abaasooka mu busiraamu bajjajjaffe betuyimiriddemu amannyo olwaleero basekimwanyi banugumbogo n'abalala essaawa zino bagambanga muwadda'u ya ramadan muwadda'u ya ramadan aidi ya rabbana shahara saada alaina bilfadaili wa ziyada alaina bilqadrudi fi saudi wa sallallahu ala miski lkhitami ebigambo byabangamu ili mwenye kusike munda timu wadau ya ramadhani tukusibude wango mwezo gokusiba tukusibude mwezo gokusadaka tukusibude mwezo gokweninya tukusibude mwezo gokugaba tukusibude mwezo gokuyunga oluganda tukusibude mwezo gwekagira mukama katonda tukusibude mwezo gwesola ya talawiya abange tukusibude atasibya linda mwaka mulamba nayo oliberawo ramadhani mungu ajituwadde ennaku zibadde ntono nnyo Allah kiriza okwenenyako Allah kiriza okusibako Allah kiriza duwazo musabye ramadhani mujitise okuba nti olwaleero ramadhani ebulako ekiro kimu etambule egende agambye nti law ta'lamu ummati ma fi ramadan abantu bange singa bamanyi obulungi omuli mwezi guno ogw'ekitiibwa noyingira mu musikiti nga gwonna gujjudde makanzu n'abadde tajambala n'ajambala omwezi oguleeta abagagga baminisita obajja wa toyina gy'obajja fetola okufuna omukisa ogendako mu bawonale mu minisita zaabo
netugenda ma office gabwe seka no sanyini ngolwa lero nebakuwa kapapula nebagambo jamula bencha no gende encha ewa sekuritale no sanyini nga walala nebagambo genda kumula kumusambu no sanyini nga lini lilamu achari mu meeting na yo mweso kwa Ramadhan tubasanga wano nebaja nebatweba za seka sechi mwanyumeba le dawa kilipu tuzira baje tubera ma office embere gambe tiaba silamba gamba chimina cha mgamba netunyumia na bo mweso kwa Ramadhan gugenda genda tunadamu balaba baga manga nti muwadda'u ya Ramadhan muwadda'u ya Ramadhan tukusibude omwezi ogwe Qur'ani tukusibude omwezi ogwe okusonyiwa tukusibude omwezi ogwe okugaba tukusibude omwezi gwe jana abange tukusibude bwe bagambanga aidi ya Rabbana shahara saada gutundizo omwezi guno abango gw'okwesima alaina bilfadhaili wa ziyada erife megusanzewo olwalero bilfadhaili yombadde ebirungi wa ziyada n'okwongerwa empeera Allahu akbar kabira omwezi gubadde mulungi omwezi gubadde gwakwongera mpeera omwezi gubadde gwakusaddaka ata saddaasa olabye oliwayo ddi osubiddwa okuwaayo okuwaayo okugenda okugasa mu kabuli nga bakuyingizaayo ng'oli bwannamunigina mukama waffe nabbi Muhammad yagamba idha kana akhira llaili min ramadan yagamba idha kana awalu laila min ramadan ekiro ekisooka ekyokusiiba bwe kijja ekiro ekisooka eggulu n'ensi byonna bisanyuka wali malaikatu nebamalaika nebasanyuka mufuna bulungi nebamalaika nebasanyuka watuyud n'ebinyonyi filjawi mubanga nebisanyuka wa filbahari samak filbahari n'ebyennyanja ebiri wansawo nebisanyuka naye Allah n'agamba nti okusanyuka kwammekonna mukuteeke ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama mubiteeke ku bantu bannabbi Muhammad ekyokubiri n'agamba nti idha jaa ramadaana ramadaani bwebangeze futatabu wabuli janna emiryango gya janna negiggulwa waguli katabu wabunnaar omuliro neguggalwa wafusirati shayatin shaitaani n'esiba ku njegere tozanya kugamba nti ejjana 30 ennaku 30 Allah nga gudde jana bwe muba mulemereddwa okusaba Allah ejjana poteya mulinde mwaka gujja simanyo ba mulibera balamu Mungu nakule jana ennaku 30 nota saba Allah nagalwa muliro nota musaba kukingiriza muliro Mungu nasiba shaitani kunjagere nota saba Allah kutasa shaitan tubadde tubagamba wano tibannange muli etazikali bannange mwogere ebigambo ebirungi abamu ne mutuuka n'okubijja ku bannammwe nti oyo bidia bannange eddiini enu teyeetaaga kuba ku kifuba eddiini eno yeetaaga okugenderera kati abaakoze musango ki okugamba ashhadu an la ilaha illallah astagfirullah nkakasa nze nkakasa Allah nkwegayirira astagfirullah Allah nestagafuruza ashhadu an la ilaha illallah nkakasa nti teri katonda yenna okujja kwa Allah nsibe kulo astagfirullah Allah nkwegayirira onzigeko ebisobyo ani mumwe atayagala kuvaako bisobyo tagenda kuyingira jana ayina ebisobyo ate nga bituyina bingi bw'ogenda eruzira wasingayo basiraamu bw'ogenda mu makomera wasingayo basiraamu bw'owulira emisango egibeera ku lediyo basiraamu ebisobyo byetulina yadde n'abalala babikola naye ata waliwo aboonoona amannya g'obusiraamu kyetuba tubaga nti abasiraamu mweyise empisa ennungi naye gwe ne bagamba baani abagira baani abamenya amakufuru g'abantu amannya ne gajja nga masiraamu kukyala ani asumbuwa abantu ne mujja nga muli basiraamu emizikiti baani abagikeerewamu babeera basiraamu n'ebirala ebyo byonna bisobyo naye mu ono agambye astagafirullah Allah byonna asaba obinzigyeko as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar Allah nkusaba ejjana nkingirize n'omuliro abakoze ensobi ki
Allahumma ayimukama katonda innaka wange gwowe kitibwa afu abango oli musonyi tuhibbu lafwa oyagala nnyo okusonyiwa fafana Allah sonyiwa n'abaana bange ne mukyala wange ne bba wange wamu n'abafu bange ebyo bigambo ne balimu okuleeta mwezi gwa Ramazani ne bibalema kubanga ejjana ebyegguddwa ku nnaku olusooka naye wembadde njagala mukama ffe nabbi Muhammad yagamba nti dhakaana akhira layla ekiro ky'okusiiba ekisembayo bwe kijja bakati samawati wal ardhi eggulu n'ensi bitandika okukaaba ne bikaaba nga bigamba nti wa musibata habanga ekizibu bannanga okukaaba ennaku erifa abaliwo olwaleero ne bikaaba mwe mwandibadde mukaaba naye olwaleero waliwo abaseka batakula embuto tukiwonye kisibo tukiwonye bannange kiwone nayo jja kitegeera nga bakunyiga bakugyamu ebiri munda nga bakuyingiza engoye enjeru wetegeera obulungi bw'okusiiba abatasiibye nga mbadde mukkirizibwa okusiiba nga temwina nsonga yonna teekateeka ansa gy'ogenda okuwa katonda wo ng'omusinganyi giteeketeeke nga tosiibye ebirala ne bibanguyira amateeka ga Allah ne mugajemera ne mudda mu nsi ne mukola amabaala ne munywa emyenge ne mukwana bakaba nammwe ne mubba amataka ga bannammwe ne mukola biri kimu ebyo ne bibanguyira naye amateeka ga Allah ne mugagayalirira buli atasiibye ng'obadde olina okusiiba teekateeka ansa gy'ogenda okwa Katonda okubanga olunaku lw'enkyogenda naye kiri ekisembayo bwe kijja omwezi ogwa Ramadhani agambye nti bakati samawati wal ardi ensi n'eggulu bikaaba mwe mwandibadde essaawa zino buli omu alina akatambaala akola ati egamba Allah gugeze Mungu onsonyiye Allah gugeze Mungu onsaasidde Allah gugeze Mungu ejja n'ogimpadde mwezi gwa Ramadhani tusaba Allah ffenna abasiibye Mungu ateeke mbantu b'omujjana tusaba Allah ffenna abasiibye Mungu atujje mbantu b'omuliro saawa zino mwandibadde mukaaba saka birungi ebiri mu Ramazani oyinza bisangawa mubadde mwina omukisa ogusiibulula ku bannammwe ani agenda okuddamu okuggulawo Ramazani yayawukana abagagga ne bagula ebikomera ne muddugaza enju zaabwe nga teri yadde ensonga nasibulukidde ew'omugagga ebugoloobi sajja mugagga myo sajja musiraamu y'omu basajja Allah bye yawa sente nakakasizza nti abasajja balina sente ne twatuseewo ng'akuŋŋanyiza bamulekwa akuŋŋanyiza bannamwandu akuŋŋanyiza abantu ng'ennyumba eriko eka kumpi namba ne mugayaji onaakola otya bantu nga bigambo nga buli kimu kiri waakyo nangamba seekale k'abantu bali ebintu bya duniya Allahu akbaru kabiira nanga seeka kabaddugaza ebintu bya duniya mwezi gwa Ramadhani gwakweyolera mpeera naye nova mu Ramazani nga tosaddaaseeko nova mu Ramazani ngero okyayagala bakusomere muliro weeyo nova mu Ramazani nga tosiibuluddeeko teri mpeera egenda eri musiibi nga yenkanankana oyo asiibye okugyako omuntu asiibuludde omusiibi gwe ne bagamba nti batosiibye bw'osiibulula ono Muhammadi Allah akuwa empeera yeemu n'ono Muhammadi amaze essaawa 12 ng'enjala emuluma kiri luddawa mu Ramadhani gwe ne bagamba nti olusiibulula omuntu ne bweba ntendeemu oba kikuta kyayo Mungu akuwamujjana law ta'lamu ummati ma fi Ramadhani mwesinga mwali mmanyi obulungi obuli mwezi guno ogugenda ogenda natamannau an takuna sanatu kulli Ramadhan mwandyegombye tusibe mwaka mulamba lengere eddembe liri mu dduniya lirenge muwala yaŋŋambye mukwano gwange yaŋŋamba juzi yali ali Kampala Road awo agenda abayita mujja mugenda kusibuluka nayita ku mubbi omubbi yali musiraamu ng'endabirwamu eri wansi akutta olubaati lw'essimu bwe luti n'amugamba nti nze Mustafa nze gwola singa mbadde sisiibye eyo mbadde ngitwala eyo mbadde ngimaze naye iniswa imu nasiibye yambuse endabirwamu eyo Ramadhani Ramadhani yakyusa n'omubbi owa maasa asatu iPhone maasa aga asatu nga nene bweti
Namganti inni swai munasomera butambalo rwalabu seka yagamanti inni swai mutegeza nasibe mbadenji tutenesi jako nakusiba kwange yamusendabi wa mugendo simukke uri omubi okukwe kusiba komu tubadde mwezi abadde bwalagana ngo musangana atoli amune salamu najidam nagenda mufwachi singa mbadde manyo bulunji bwa Ramadan mwandiye gombe tusibe mwaka na yaga menti dhakana akhira laila echile chisemba yo mwachituka eguluri kaba nesine kaba nabiga manti ya musibata ya musibata ya musibata abange tabu etu jidoro alero etabu etu jide tabu etu jide nabi sallallahu alayhi wa salama bayari ayo gana neba sahabe madina ngabanyo nyole chigambecho mamu buzanti ya rasura ma ayu musiba musiba chori ya gurunesi biyaribari gamba nchwa musiba gugude fakara na gamba vihabu Ramadhan oruwa kugenda kwa mwezo gwetisa oruwa kugenda kwa mwezo gwo kugaba oruwa kugenda kwa mwezo gwo burunji oruwa kugenda kwa mwezo gujude talawiya mubade mujula wali sawa biri nge miziki jona jigude ngaburi woi tawona talawiya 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 tugenda kudamukuli ya talawiya wiki ja zihabu Ramadhan eguluri kaba nisini kaba luwachi oruwa kugenda kwa Ramadhan omwezo gwechisa omwezo gwo kusonyi wa mazambi manange Allah wasonyiye elana gambi abachala ku Facebook page ku page yange neba gambi abachala ku social media neba gambi abachala ngatuli mubirobi na abiri mwabu samfu ngatetuni neba kufamu chilo cha abiri mwenda abachala abasilamu tosoka nonyega kwa abaya abaya soko jireke soko kwa atabili mwamu samfu gotu agamaze abili mwamu samfu webaya madela ila tulukadiri atasi tuse lina mwaka guja simanyobo ribao na ye wali yesubi eliechio chetugenda mwuru walero bananga abasilamu mwena bali wano nabasilamu mwena mwusio na namu abandaba echino choru walero mchituwale nga nsonga nyo katika achibiriti bwonaka sazo mbio genda sura muzikiza bwonaka sazo mbi ogenda kusura muzikiza okumaru mwaka mulamba erechino chabili mwa mwenda chetu ingina mwuru walero mwetemugama mlaila tulikadili ya wede na mkwano guangari maka sahaba usayi angambi bandebe ya genda na uwa afudeye makuru wa mazabi mwomu savu ninganti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mbubaba gaira ila tulukadiri ya wede ania kugamu atina mwababu zaabantu kushosho media la ila tulukadiri webange inadja oruweo lujanga lupu gumirila atina numala nirocha niruka kana etakano ila bangalibu gumirila ngate simanya ya buraka mwe mutuje kwa mujinga wa mwe munu na wasilamu wa jakudini ya mungu Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya gamba abiri mwemu, abiri musatu, abiri mutano, abiri munusanfu, na abiri mwomenda. Abasilamu mbagumia, tucha ina yeti no choru alero, ya ndibanga la ina tulukadile joru alera kaungezi. Atene rugumene na uruwewe manyima rujiri loruo luge nane rukuba ogeno kula wamezoru tiko tiko mwona wamezoru tiko umanya ilaila tulikadiri na yeba silamu wa jinga mbetu wa garubate geza mbembate mwine ya mkulea kushosho midi ya mweso nywe dini ya Allah kubange vyo vyo na ya gama antithuma la tusaluna ya uma idhin anina im mugenda kubibu izibu wako masuga amu uri ya imbi ya silamu ya jaa ya ise abiri musamu ya ise bali nye nye nivavu deyo kati watanga yabi mwenda tuina yeti leche beyo uwarelo nga singobo wachi situ se ogenda kuandiki wako ibada ya miezi ukumi 84 years kati mwe ababa deba zanyira mula mabani uina yeti leche uwarelo okwene nyezamu okusada akiramu okusaba Allah kusonye okusabi raba fumo okusaba Allah kumarile no kumusabi jana abili mwendo uwarelo saba nangini buhinza na chachi tutusemu أقول ما تصنعون أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد بدبا الله أرسل مجمع يوروالي تسال الجمع سيمبيا يوم رمضان تسال الجمع سيمبيا يوم مويسي وابو كريزا نبي صلى الله عليه وسلم يا غامبا رمضان شهر أمتي رمضان مويسي وابان تبانجي bagwe ya galilemu njalo kwe bazaba gaga basadaki de mwezi guno mwebale nyo mwebale dala namwe mwena awadde yeri evu entende buli kimu mwebale kusibulula kubanna mwe banange mwebale kulisa kuba mulekwa muli alisiza mulekwa oli wa mujana muli alisiza na mwandu oli wa mujana nino sasira abantu mani tutubagambe bigambo bya fene mbiga yalirira Mwati mune gaba, gabako, oli na gano kugaba. Tuwa bade mchilo chabi ni mwomu samu. Ninawe nabade, mzikitigwe nabade kuhu. Mchilo chabi ni mwomu samu mitikafu. Wegu aviranga kwa mkandi wa feseka numu zata mati. We nabade, mchilo chabi ni mwomu samu. Wegu aviranga mkandi wa feseka numu zata. Abantu bakabya amasika nga tulombe duwe sawo omwendo gwekiro nga bakabya seka muzata bagamanga twabanga ne seka wano twabanga ne seka wano natujukize dini twabanga ne seka wano natukubirizo kusadaka twabanga ne seka wano natubulira okuyunga oluganda natugamba okusonyiwagana ali kigogwa kabuli ya mukwatadda Seka uyabira nga wena badu ulwaliru. Mchino chavi ni mwemu sanfu. Nulwaliru nzira yu. Hata kule demu Ramadhani. Omwako gujona vahu. Bandange tuwe nenye. Bandange tusonyi wagane. Bandange tuwe demu. Bandange tuwa galane. Esawa yone tugenda. Tugenda na chi. Eguru nari kaba Nesine kaba Gwenota kaba Nebri chisela mulimu fitina Mujute fitina Mujute bintuwe mukola mudini Allah biatala gira Muri chisela Nemutu dako nemutu vuma vuma Kushosho media Nemutu isamu amaso Nemutu jelege loku Mutu agari abasajja abasomanga ilimu zino zemara banga bafudde nabadde tuba mukimanyi obutambi bwa seka muzata butambudde mu Ramadan ngo yizo kulowoza seka kyali mulamu ngo yizo kulowoza mulamu obutambi bwa Dr. Naskarisa ngaddamu ebibuze wandegeya butambudde mu Ramadan ngo lowoza kyali wandegeya negenda ku kituuti bwo kisanga kikamu basimula kisimuli ewali ngo omuntu bakulaga kifo Koze sechilo che tugena moru walero. Manange musonyiwe. Nze sabuli gwe nanyiza nsonyiwe. Kumanange sijude. Sechimanyu wabu walu nange wencha mkira kuwano kushosho midia. Nenjogero ruse biba nyiza nebi nyiza Allah. Saba Allah sonyiwa neyi miride. Muchilo che tugena mu. Namwe musonyiwe. Ate tusaba nanyini buyinza fenatu sonyiwe. Engambo ze tutambuza. Getu koze binene. Musabe nyo kusonyiwa nkimanyi mwagala nyo sente omanya abantu mwagala sente banange oliaga nti nze nja mujja ko bulago paka nga mpadde njagala milioni biri watu zina ngenda kutwala ko mutwe abantu bogere ebinene ku sente n'obuzani agenda ni sente sajja yabadde kukaba ka video katambudde osima bakabadde katufu onabdo wabukedde tv anambulira Bamu kutenga alikumunga furusi. Sente. Ningamba yi. Sente furusi. Mwarabu na mga ati haa. Walijana tu. Nijana jisabe. Natelizo kusaba kwa mwi. Echiloche tugenda mchinzo kubanga muli medakika kumi. Nga zizigendo kuchuso ula mbu. Ubanga muli medakika tano. Nga Allah magendo kujira kubavu. Akuingize mbagaka Allah magendo kusonyira
emingi zoba dofu omwako mulamba ngozifuhira abana bamujjawo abasilamu bafuwe mingi basilamu abamu abakyala nabasiwe munyi nabasajja bamukati bafuwe mingi nugo musajja mingi ajagazaki mwebali tumayitako nili tuwabikirira olusi tubaita mukyama anti nedde ekyo Allah yagana byonna yesaawa okubyeninyiza mu kino kitugenda mu ekyabiri mu mwenda abatannaba kugaba mujjume eno mugabe gabe ekisinga obunene kubanga tomanyi kino abaabunkya Allah yagamba nti wamatadiri nasimaatha taksibugada toyinza kumanya kiki ekinajja olunaku lw'enkya tunaabeerawo ani yamanya ensinti erijja mu covidi naye abantu olwavudde mu covidi era kano katwala abuju muwonge njala okwebaza bannayuganda njala okwebaza bannayuganda abangi bwe boberekereza ne bagenda emakka mu ramadaani ekyo njala okwebaza bannayuganda mu nsi yonna abavudde dubai abavudde mu amerika abavudde bungereza abavudde kampala n'ebifo ebyenjawulo ne mugenda kukaba okusobola okuba nti mwogera ne allah wammwe n'okusabira ensi yaffe ndoose mwalabye ekyabadde emakka abantu babadde nenyonta kukaba oluvanyo lw'emyaka egi ekiraga nti ibada bwebangeze ogikolanga ani yali amanyi nti bayinza otusiiza okukwata kaba ya allah naye nga abagagga muli wano mutudde tubaddenga tubasomesa egenda emaka ebbanga lyonna owooza nkyamaliriza bizimbe nkyamaliriza wenkola nkyamaliriza wensula nkyamaliriza nyumba nkyamaliriza bino nga byonna ogenda bireka myaka ebiri mungu n'abagamba musobeza nnyo ne kukaba yange mugiveeko mugende nesigalawo nga nkalu naye olwagisumuludde entebe wakutte jamu ennyonyi ya saudiya abantu lukaaga ennyonyi ya rwanda yagenze negwa entebe awo ne blocking ekkubo abantu abasuze ku mbalaza z'ekisaawe bannayuganda nagenze okutuuka ku kisaawe ngolowooza abantu ava makka naye nga bonna basiraanidde awo ennyonyi neetikka bonna ne bagenda ne beeyiwa e saudi tubasaba bannayuganda abagenze emakka musabire ensi yaffe naddala ekiro kino kyetugendamu musabire ensi yaffe ne bannammwe abaasigaddeyo kubanga obusiraamu tetweyagaliza ffekka omusiraamu bw'obanga olina kyolina kyowaako munno musabire ensi yaffe kubanga tugenda okumaliriza ramadaani ng'emiwendo gy'ebintu gyekanami olwaleero sabbuuni takyagulika sukaali takyagulika amafuta olwaleero diizeero wabbeeyo singa petro olidi bwobaleero bw'otaba musajja ngaffe basekaseti mwanyi tovuga mmotoka yii wakati ffe tijuyinza kweyani teyinza kusikanza enkola minisitule ya allah nkola wa allah subhanahu wataala yamyose emmoloka eyange naye abasinga mwapaakinze abalala ziri ku makubo okubazitaddeko matundubaali temulina mafuta naye dduwa ekiro kino kyetugendamu mwitirize nnyo okusaba okwesabira naddala abali emakka musabire nnyo ensi yaffe uganda n'okusabira obusiraamu bwaffe allah yongere otujweza ku ddiini n'abantu okwongera okuba mushiriki ne mumasabo badde eri allah okwongera okwagalana n'abasiraamu okubeera obumu okumanya nti ewa allah teri biwayi fena tuli omuntu atya omuntu omu n'akasemberayo ddalo nga tumaliriza kwe kusabira bakadde bammwe abaafa ekiro kyetugendamu ekiro kyetugendamu kitwale nga kya nsonga era olumala etalawiya webakemu katono saawa bbiri satu saawa mukaaga zikusange ngaotunula esobola okuba nga layira tulukagiri olwaleero wesabire abakyala musabire abaana abakyala musabire nnyo abaana bammwe abagenda ebweru ffe tubalina wano abaana bammwe ffe tubalina ffe tubawa edduwa allah n'abasaasira ffe tubawa ku irimu ne basigala nga bali omuntu omu tubalina webali awo balengera ebigenda mu maaso naye mbateeke mu dduwa musabire nnyo abaana bammwe abali ebweru muve kwena embeera y'okubasabanga sente buli mwezi nga tomuteeka mu dduwa asiina leero enkaaga nga teweze muhammadi lwaki otaddeeko zijjako ng'ate n'ennyumba zaabwe temuzizimbye aga nti banzimbire ennyumba yasangawo kasiisira nkali muti ogu muti gumu abo abaana mubasabire abali mu biyumba abawala booluusi abamu si balungi tebabasasula abamu bambi bayisibwa mu mbeera embi abalala bagenda omulimu ogubatutte n'akola mulala abalala basula ku sitriiti kakwano kange kazawuja kaŋŋambye seeka bangobye mu nnyumba ejenti yanziba seeka ŋŋenda sula ku sitriiti olwaleero naye nga mwana wa muntu abo mumanyi n'obbasabira
nokusabira abafuba mwe abafa kino ekiro musabire ku baseka bamwe musabire ku baganda bamwe abali mu kaburi banyamwe nokuba sadakire nnyo mu kiro kino buli omu lwana jola bintu sadaka ye kicho ne kula famire yo ne kula omufuwo kubanga ramadhani kegenze tetumanyoba ramadhani jena atusangawo mwaka mulamba ojakulira ebiryawo mukimanyi bulungi byetwekolakola n'ebirala naye omwezi ogw'okusaddaaka gugenze omwezi ogw'okusonyiwa gugenze omwezi ogw'ekwenenya gugenze omwezi ogw'okugaba gugenze omwezi ogw'ejjana gugenze situmanyi oba allah atusonyiye nitusaba allah ateeke mbasonyiddwa tusaba allah ateeke mbasaasiddwa tusaba allah subhana wataala ateeke mwabo abagenda okuyingira ejjana inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم كاكات موانيكي ميكون وماني بينو تتوجا كو وبي بسوميسا وتوجا مجما تبيرا مساوا اي مباركه ني نكسا ekyokubiri tubeera tukati tuli mu mwezi nabi sisilamu yagamba nti edduwa y'omusiibi teyina jiji omwezi gwa ramadhani shaharu du'a mwezi gwa kusaba kati olwaliro nze musawo wammwe nze dokita wammwe nze mbakulembedde eri allah kati tube tuba tusaba olina okuwanika ku mikono olaga obwetaavu naye gwozze n'ekikumi tolina mu mpale basaba oli oti olinga mayiti gye bagenda okwambaza essanda olina okuwanika emikono nabbi yawanikanga emikono n'enkwawa ne zirabika ng'asaba allah we mu arafa ne mubifo ebirala muwanike emikono tusabe allah kubanga tuli basiibi mwezi gwa ramadan tuli mu ssaawa ya juma rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim watuba alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وسجودنا وتوبتنا برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا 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 يا الله شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يئس من اديت تبارك ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما اعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب اليك اللهم اتق ركابنا وركاب ابائنا وامهاتنا من النار اللهم اتق ركابنا وركاب ابائنا وامهاتنا من النار اللهم اتق ركابنا وركاب ابائنا وامهاتنا من النار اي الله تسبو كريس الصلاه يا في اي جمعه تسدي اسمي يا الله ممسو قال رمضان اي الله تسدي الصلاه اسمي يا ممسو قال رمضان اي الله تسبو كريس الصلاه يا في اي الله تسبو كريس الصلاه يا في اي الله تسبو كريس اوكسيما قفي اي الله تسبو كريس دوازا في اي الله تسبو كريس دوازا في اي الله تسبو تشنيوا اي الله تسبو تشاسيره اي الله تسبو كريس اوكوينيا kwafe Allah ayi Allah kisabo kirise duwazo na kutusabide mwezo kwa Ramadhan ayi Allah kirise kuwa yo kwafe kutuwade mwezo kwa Ramadhan ayi Allah kirise ibada zitukolede mwezo kwa Ramadhan ayi Allah kirise kuimilila kwafe mutawawiya kirise ibada za feza tukoze wabude mwesho na wabwe misana ayi Allah kisabo tusanywe ayi Allah kisabo tusanywe ayi Allah kisabo tusanywe ayi Allah kisabo tusanywe tusabo semi kiseri familia za fe eriye biri mu jafe nesi ya fe Uganda Allah tusaba Allah bikuteli onno gurewo omwezi gwa Ramadhani Allah kugenze ay Allah omwezi gwa Ramadhani kugenze Allah ay Allah Ramadhani ya fe genze ay Allah omwezi gwa fe kugenze ay Allah omwezi gwa jana kugenze okujja omulundi gumu mwaka
tusaba Allah okkiriza okusiiba kwaffe. Ayi Allah tusiibye ku lulwo, bwabanga waliwo ebisabye mu kusiiba kwaffe mu kwogera n'embikula, ayi Allah tusaba otusonyiwe. Ayi Allah tusaba otusonyiwe. Mungu tuongere obuwangazi, laila tulukadiri Allah tuongere obuwangazi, otuongere emikisa, otuongere dembe, eddiini yaffe ey'obusiraamu ya Allah ogitaase, ogitaaseeko abatagalisa bonna, otufuule omuntu omu, tuongere okwagalana, tuongere okukolera eddiini yo, tujeemu emitima emibi, tujeemu empisa embi Allah mitima gyaffe, tujeemu emitima egyeyagaliza, emitima egy'obunanfuusi, emitima emibi, emitima emibi Allah. Ayi Allah jetubadde tujjeyo tuteeke ku kkubo ettuufu, tusaba oyongere ensi yaffe obulungi bonna, ne bannayuganda bonna abali ebunaayira, n'abasiraamu bonna okutwaliza awamu, n'ebyugabo ebisiraamu Makka ne Madiina. Allah byonna byongere emirembe, otwongere obuwangaazi obulungi obujjudde essanyu n'okwetaaya, tufuule omuntu omu, otukingiriza okwekuza, otukingiriza okusiga empisa embi, oteeke ya Allah mwabalagira empisa ennungi. Ayi Allah tuwongere bwongezi, buli ayina ebikutte mumbwa abite, abali mbuyinike tusaba Allah basumulule, bannaffe abali mumakomera tusaba Allah basumulule, abantu abali awali tusaba Allah bawambatire, abanyweze ya rabbul alamina, bonna abalongoseza embeera. Tusaba Allah asonyiwe abafu baffe abali mu kabuli, betusabidde mwezi gwa Ramadhan, betwasibulukukanga nabo, betwalyanga nabo ddaaku, abawalimu baffe ya Allah, abawalimu baffe ya Allah, baseeka baffe betwatambulanga nabo, betwebuuzangako nga waliwo ebisobye. Mungu bali mu kabuli, ekiro ekisemba kibasanze mu kabuli. Allah, Mungu basasire nga abatonde, ebyabusobya Allah beerangu ebibasonyiwa, oba baloluwa n'oluwangu bebasinga obwafu olwaleero mu kabuli, basonyiwe Allah. Baseeka mzata, baseeka tirya, baseeka bahiga, badokta na sikarisa, Mungu bonna baddiremu byebaleka tebatenezeza. Ebitawera ya Allah, edduwa yaffe egende eri buli mufu yenna ali mu kabuli. Mungu omusaasire omunyweze, obeerenga omuteeka mu jjana. Tusaba Allah ote ensingo zaffe n'ensingo z'abakadde baffe ne bamaama baffe abaafa, obateeke mu jjana. Tusaba Allah otusanzeewo Ramadhani nyingi, abasiraamu Mungu bakuume, basigale nga bakyajjanga babadde bajja, basigale nga balina empisa ennungi nga ze babadde nazo, basigale nga abantu balungi nga babadde. Ayi Allah tukwegayira okkiriza otwanukule, tusabye ebirungi by'edduniya ya Allah ne ku akhira. Tusaba oteeke mu bantu b'omu jjana, tusaba oteeke mu bantu b'omu jjana. Rabbana atina fi dduniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ayi Allah twesabidde n'ensi yaffe Uganda, n'abasiraamu bonna mu nsi yonna, n'abatali basiraamu ensi yonna tugisabidde. Tusabye, tusabye Allah obituwe, ne betwerabidde okusaba byonna obituwe. Birahmatika ya arhamar rahimin. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Akimis salah, inna salah.